Abatuuze b'Ennyangwa Hasel mu Central Division e Masindi beebaguddemu ensisi munnaabwe mbwazze ku baliraanwa n'abatematema okulina omwana omuto ow'emyaka 2. Kigambibwa nti Maureen Basemera yafunye obutakkaanya ne baliraanwa be nga buno buva kasasiro nti ono yaddidde kasasiro n'amwiwa mu luggya lwa banne. Bano kye baakoze kwe kumukwata nabo ne bamwiwa mu luggya lwe. Moses Nsubuga omu ku batemeddwa atunnyonnyodde nti wano olutalo we twatandikidde yagenze okulaba nga Basemera ajja ne Jambia mu kugezaako okwetaasa we yamutemedde. Ati Umaru aine kipanga nyina alaha kumuswakiza muteme nyafuna chance nyakwata ikiso kya sarasara mu na hano niho kumukurura bakozereki batero bandage. Ati nyumba iliao kuleka kutunaka kutakata atembera na natemu mwana wangu muto mwenyake na mutemu yansindika yampanga mugere kwa na nyona sigara ni kwa yale manajambia kana hano ejambie ebaire genda kwata na nyonte yewa mkono bati ndio kwata mkono. Ssentebe w'ekitundu atubulidde nti olulabye bino badduse Jambwa okuyita poliisi kyokka Basemera ne mutabani we babadde badduse. Poliisi yajja scene yali kavaringaho omwigo omuhini ogukozesebwa okuteera gwina ne sagama yagwe exhibitinga gule ha fairo ha poliisi Nyangai. Then OC atera OC station CPS Masindi police baija obaizire hairwaro twabasobora mbere baireho bagen twabagamba we need this person arrested. Recently the same story arose from the neighborhood. She wanted to cut the neighbor. Instead the neighbor took off and she cut all the banana plantation. So we also reported to police. Oluvannyuma bano baddusiddwa mu ddwaliro Le Masters Doctors Clinic okufuna obujjanjabi. No, there has been conscious only that she developed convulsions. Convulsions are signs of injury. So we gave some medicine to prevent those convulsions from coming back, so that get the results and we get the final symptoms. Bo baliraanwa baagala ono agobebwe ku kyalo. Abaneiba bona batayi bona taina waramukya taina alanywa maizi taina wabaza nawe so bulomu wena amutwara kubi. Wetuviridde mu kifo kino nga poliisi etandise omuyigo gwa Basemera ne mutabani we.